Ssuula eya 20. Katonda n'ayogera ebigambo bino byonna ng'ayogera nti, nze Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi ey'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Tobanga na bakatonda balala wendi. Teweekoleranga ekifaananyi ekyole newankubadde ekifaananyi eky'ekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu newankubadde ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka. Tobivuunamiranga ebyo so tobiweerezanga, kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa buggya abewalana ku baana ebibi bya bajjajja baabwe okutuusa ku mirembe egy'okuba na kasatwe ne kuba na kana egy'abantu abankyawa era addiramu abantu nga 10,000 abanjagala abakwata amateeka gange. Tolayiriranga bwereere erinnya lya Mukama Katonda wo, kubanga mu maaso ga Mukama omusango guli musinga omuntu alayirira obwereere erinnya lye. Jjukira olunaku lwa Ssabbiiti okulutukuzanga. Ennaku 6 okolanga emirimu gyo gyonna, naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbiiti eri Mukama Katonda wo. Olunaku olwo tolukolerangamu mirimu gyonna gyonna, so naawe wekka newankubadde omwana wo omulenzi newankubadde muwala wo newankubadde omuddu wo newankubadde omuzaana wo newankubadde ebisolo byo newankubadde munnaggwanga ali omumwo. Kubanga mu nnaku 6 Mukama mwe yakolera eggulu n'ensi, ennyanja n'ebintu byonna ebirimu, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu. Mukama kyeyava aluwa omukisa olunaku olwa Ssabbiiti n'alutukuza. Kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa, ennaku zo zibe nnyingi ku nsi gy'akuwadde Mukama Katonda wo. Tottanga, toyendanga, tobbanga, towaayirizanga muntu munno, teweegombanga ennyumba ya muntu munno, teweegombanga mukazi wa muntu munno, newankubadde omuddu we, newankubadde omuzaana we, newankubadde ente ye, newankubadde endogoyi ye, newankubadde buli kintu ekya muntu munno.